Lutindo wano kuredi Simba Peter Chivazo mstudio za jikuwa njulido CBA yote ya ampuliriza. Yako zoro wale nowe vale uonawo sinzi ilo tuuliriza tukwevazo kuwela mwa kura kote Peter Chivazo mstudio za Radio Simba. Nina Richard Baguma, nina ne Ibrahim Semujunga anda. Unaku wakubiri, naku zomweza habiri murumu mei. Negundo tuguma zeko. Ngaba ngamba bulijo dayo weke vili. Gwe yakola commitment nawe. Noga anti bino ngenda kubikora. Chino ne chino ne chino ne chino. Yesawo otandika okukebera. Obituse halfway. Obituse wobyetaaga. Oba byaganye. Yesawa. Ezimu plan is reviewing oga anti eneganye. Kanchuse. Richard Baguma buza abantu. Okuchusa plan. Osobola okukyusa nga government ya Uganda. Hey. Noja ku trillion atano mubiri. Nogenda ku nsanvu mubiri. Naye olwekyo tekitegeeza nti okukyusa plan kuba kukendeeza ku byo wadotegese. Hey. Ah. Banange mwebale kuwuliriza Simba tubala musiza nnyo nnyo nze ntandikira ku Katonda yebale nnyo okutukomyawo wano. Era kati tuli mu ntegeke empya y'ebyembalirira. Nuruwecho usuburo kutegeka nawe chifazo. Mm. Ni nuga manti nabadendo waze zanti ngenda gula Subaru na yekati kanguliru Range Rover. Mm. Miezi jine jisigadeyo. Omanye ya amendmenti Baguma jokora. ya parliament. Abantu abasinga bubatu kamidia. Plani bazi reviewing okusinzira kumfuna. Nafuna, nakendeza, nakolachia. Katibu wabaya gama nti nja kuzimba ya kayumba. Merenga nkamazo mwaka luguri guwako. Esa weno ya ganti. At least njaji kupa plaster munda. Siri ye yoku ongezo kufa kwa tano mbili yoku gena kunsamfu mbuka. No. Usumuro kupa nga abafuzi bensi kila nubi babade. Babade kubuta anu ni bugenda kunkaga. Wachi tuchusa. Ewa papa center ya nchi. Ya. Sema yubuza abantu. How is Radio Simba wasewa ni wanyavo? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mara msiza mwenyewe mkama katona wa HTU. Baguma. Njagala kutandika na first nga sina agenda kucha budget. Semujugo tuina ye minister wa finance mu government enyigiriza obeeri nze. Era akabadde kasinga okutambula kuyayogedde mu budget speech yake kabam. Kukeka sinzo kutambula. Yene speaker kati bogera kubam muzika. Bogera ulimi rumu. Ne Baguma, very briefly, weekend we against utani kila na mikwano jange avanu Masaka. Nalabie Mpuga, ne Bwanika, ne Umbako mchalo wa Masaka. Ngabaole kanyiza obwanga. Ne Bobby Wine at a point of no return guni na atu gamba abedi oluvanyuma kawungezi tutubalinde wikeja bagenda kunangirira ekiddako chagulanyi give and take nze namulabye na havayo nga mukakamu na jana ukuma na agamba bantu wakakane point of no return yawedde bachari rehabilitatable joni nagwe nabade na yenga ngamba chine mtu yambe ye chintu chimu bantu mie wase mujono na abara nti mununule Mpuga kwa bedi nti kati Mpuga ali mu buwambe. mwe mba mbio bufusi mwa murotaro mwe mundu tosobola kugamba nti tetuli dingana tichiri yo niwe wa tubabira barabe abinkana wa mubyo bufuzi wangu mba mulitarurwe mundu bale bakora coalition ne baddamu ne batambula so sisobola gamanti point of no return echo chimwe echo kubire Bobby Wine chaguranye achaina obwagizingo muntu so wano mu central unu kwegendereza nyo bwoba okyayagala kubeera mu byobufuzi ngo okubagana naye bikonde
So icho nacho kiri yao ne echo kugamba nti aba opposition bajja kuyomba bajja kuyomba be kutulemu icho twachogera ko dawana nti abakuru bano bonna semuju wange mwali eranze bambuza nyuko semuju by the way because urwa program yenu so baroza nti byaroza mbi manyi nemba ngambo limu byamuna byabufuzi ari ngo muyekera ate ari ngambe gatakubirira byonna bweba tuwe babira bweba kola so ningamba na ye buli omukati I know kulaba abiri mukaga atambulidewa maino kubera nechigari buli omaino kubera nechigari ichigari cha bobi ya chivuga oino kukiriza bobo ya gara chiberamu oino kukiriza ebibie bobi kumuru ndigono gwe masaka ya koze cha magesi obuta dayona obuta vayona akora na avuma ichira lichi ntu chakora bobi aina simanyo baba yigiriza wa aina bavumi simama baina basomero lye bivumo we watu araba vubukane baba yigiriza ni abavumi bo baba nina abobali ya cross board political probably echi echasinzo kunewunyisa nti ate bakuba abanamore bakonde kati bivumo byavude ku munwa kati bigenze mu gundu munyine ne bobi achaino buwagizi wano point of no return nze mu byobufuzi n'abakobe mundu kibazo sibyogera ku bali nga abafumbo uli akwata akaso nagenda kusala ono bulago ne bagenda nagenda ne mudwaliro bwagenda kumala emyezi ebiri ono nga ya mujanjaba so acho nchigenda kompo semuju gwe bantumye nkugambe nti mununule mpu ncha ndi masaka bwanika mu consultation zange zitulimu ne Dr. Besi jenaba alezi FDC zemanyi kunkomero yazo nze kuba nze na rangi ya nze sichada mu FDC zinzo kuva mu kole kibina kati omuntu yali mwa obufumbo kizibu nyo mugamba ku mukolo ogwa bagole ya baba bulirira kwa bajja kubuza ndigwe kati bino ndiyogera ko mu bwegendereza kubana nze ngenda Masaka ku consultation ya FDC nabalaba na batwegaseko ninga nze omu kwa bagende Masaka nze nasalawo FDC ninda bulinzi May omwaka ogujja njivemu mu butongole kati bwe mpulira abalwana sina mukisa guwa wa magezi kubanga nange mbadde mu nduru mabega kawo naye kyendowooza ekikulu mu byobufuzi okujja nga mutuse mukulemererwa kyenziziganyako ne baguma mu lutalo olwa buli kika we buli muntu obeera naye Museveni ng'ali mu nsiko baasiba tinyefunza tinyefunza nga afukidde Museveni ekizibu ebimu ku Museveni byagamba abayeekera be yali nabo baagendako mu gye bayita total concealment nga babali bubi ne beekweka naye n'agamba nti abalina abakazi batoloka ne bagenda banoonya emmere kuba balina ba girlfriend kwe kuteekawo women wing yakuliwanganuza na Luis ubona n'abamukyalanji bani bagendere ne bagamba nti kati abatalina amuka kulwana na kamu mbo mu badduse mubazeeyo ewaabwe muli basanga betulibeera tuzeeyo abakyala kati nyefuuza ababuuza gwe ne tumwine nga mwe mulina mulwaki mulowooza nti mulwaki mweyagaliza gwe ababo tebavuddeeyo n'aba tumwine tebageza tumwine bayine bamuyitanga Joy kakati ng'ate mukuluko ng'ajeemesa abato munsiko tebalina kukomyeko okusima ekinnya ne bapakiramu tinyefuuza by the point yemadde ngendako abasirikale ba Obote baalumba ba Museveni we baalumbye nze baali bagenze Masindi ng'abasigaddewo wano baali batono in fact ndowooza Kayanja n'okumuwa okulemberako we Mubende ye yali ayina leeta yafuuka casualty bagitanga casualty nga batakyasobola kutambula babakumira awo sobola ne bagenda okulwana tibagenda obalumba nga namba tewera
tinyefuza nga baino mujja yo mukomera era waga yakola nyo ku mulundi ogwo kumujja wansi akube mondo akube mondo bamujja mukinya bamujja mukinya mujja uranga yagambe yakulirange komera yateka yo tinyefuza nenga bamwetaga babalumbye namba tezikola ki teziwera otawule tulimu namba za fizetaga buli muntu era tuyigire ku Museveni Museveni nga ali munsiko nga alwana ba drogobo na babebe moto kwa Kampala yali nabo kuba bamenye kuba ekyasa babebe moto kwa bakugumu kuba masasi kati ate yebe yagenda nga nabo munsiko nga tayina kuba tende kabano rede batendeke ate government yabanonya badukide uwo bajja kuduka ate nga bayina interest mu kuvako era bavaka kabamu baba tangana busi nga bayingira ekibuga na wana wa kuzi wali wa manyinti oyo mubi kyo bala Museveni yali onda kayanja okumusi niko kulya wembule yagandi nonze kayanje bolo jawandikira muri mukasa kubanga yamanye byababbi kati abamu ababbi custom mission yagwa atenga muntu abantu bagende basomesa South Africa ne South Africa nga bamazo kutegeregana wakati wa baduga na abazungu mwali mwe bagama ntiyo yobaguma ne semujyo abajja tutabula abo bo bayina kufira mu accident iyo na ina kola ki so point jenga manti fe abali mukuvuganya ne Museveni sawa zino tuina nyo kulwana numbers ze tuina no kuzongera ko mwabo in fact sewu nyanze nze na gamba wano na bira mu nomination ya BSG 2016 na bira kumacha yali wa Museveni kumacha kusawa 11 yali wa Mbabazi enkera na musanga atudde nga nze nkuria nomination nga samu tadde ku bantu abiri bengena na buna musanga atudde na mbola ze ku nominating ya BSG na yate Bwe yagandi yagala kuvuganya lukwago yasibira kunuka ne bamuwa kadi. Omuntu yali wa Museveni nkugambye kumacha by after lunch ngali wa Mbabazi the following morning ngali wa Besigye. So tatu tosobola okujako yatugamba mwe akabina kama kasubi ke katabudde tabudde byobufuzi era jali Canada musanyufu. Ee ne ati bo yakava amuna agenda wa mayor wa Mulemera kuchi. Wa mayor wa Mulemera kuchi. Canada jali omusanyufu yagiti yagenda yonti giba kolero wa meya bwa Kampala point nti bwe tuba tuvuganya government mulimu de tuno kugumira bigena kubera bizunze na gamba Peter nga tulimu tujikwata ko tulwanyisa be na RM okujjawo ekoma kubisanja mwena abawuliriza mwagoberera ne batusiba nga tuli wamu niye nga tugamba nti tugenda kukiriza majezi kusoma ya deraini emu Seven na tuyitamu wetuatu ukewasemba yo na chief opposition whip natekako national anthem nga bantu bachayimba kusaidia yangi tuwayo nukakana nga watu sibi ya bantuali musambu mze Karohanga Anthony Ako mwalimu mchala vanga solo tiyenye limvude mutwe Jonathan Odul abalabaga nukuyimba Nyinga mukusoka twayimbiranga wamu. Kati wonyiga nova ino gasigena kudamu kolagana bonga bikulemye. Abantu to kumanya so ebyabadde masaka sivera unfortunate. Chendoza government nzembie walolo kubanga nange ndi mumbera teya ukana koneyo. Nendoza bakulembeze tino kufuna yo ko lusirika. Olwo obutaletawo kulwanagana mu bantu. Chiba mara mwa amanya ati Museveni achikozesa nyo nze njukia nabi ya lumia tulumbe na jana nkumbi na asibira ya abantu ekiro kiramba kati Museveni bwe mba mulwana ayinza okudira omunafu n'amuteeka mu amanyi headquarter nga yagiteeka inzova abakozi bakozi babasibiddemu tutya kokwewala nnyo kubaffe okulwanagana wakati obutakkiriziganya wakati waffe kyo kya butonde Bumututusa mkuruwana gana. Ok, na chocha abutona wanoso mkuruwana gana. Nemu teko nyo kujukira ndu Museveni. Binabia kala. Era asala magizi. Nemu wabebe njini abena RM. Museveni ya sponsoringa mwentalo. Ni waga gundi wala negundi. Iranga ya wagama mkube. Ukubira dala. Kati ate mwewavu ganya. Aina interest ya amanyi. Entale zisinga by the way Museveni si ya zitandika. Nemu opposition. Nemu zitandika. Nga afuna gwana wagira kubanga kiba kimwangu izo mulimu kyenyagala bandange bitwine mu tabalo runo bakimanye nti buli omufuno obutakanya nabadde ne Dr. Wes jenga atugamba nti
Museveni asobola steam yo kujia nga muyomba gana neba guma netaba guma atende basi basi mungu kubanga publicly yabadayomba na ye nti echo tino kuchie wale nyo nga gana mwena mwena magiziga mungateki kwecho changu nyo kujia se mungu afunyo butakanya neba guma awa Museveni neba taba guma atie nsiyo na nzena vila wane chivuli baile ya Bamaseka Bamaseka abo tuwata nikatuga ndi watabuliki na kasirwae kaibabase netu amaliriza maloboozi gata nisokuwe nga gani sajawa government ibata abantu bafe echo munda mzo kwa tochuli ankuna chonchoge doro waleru ne muntandi kwangu obuchayo wali wakati wafenga bukambwe nyo netumaliriza nga maloboozi agamu gani wane wait a minute eno government ya Museveni yata abantu eruwero kuyingira obuyinza ereso olokuta eretta okusigala okyo volume 7 nyanya naga twaseso bine tutaguni ne tutane guni ne tutane guni ni mwegendereze nyo bayinzo tuleta mu lutalo ne batumalawo nga tuloza fetu emalawo ne nga tumalawo malala so chenewa za bonna betuli nabo okwegendereza nokubera ku bunkenge mukulwana gana wakati wa mwe newe mbanga ekibalwana ganya kya munda Museveni ajja kuyingirawo ate afuneko oludda afuneko oludda batandike nga bakwata ono yakubi ono ono yakoze ekira maina mabala abavubuka ababera ku social media nga bewa na mpuga tujja kukubanga betwa kubye gundi kati mpuga niwe wana mukubanga balwandide kibanja sawa zino balonya oli ndi mwafumiza do butami tugenda kumukuba so abana begendereze amanya ago wakiri baga nze mwana bamusibanga akubiye bamuseveni musasira musasira naye at least aba bamusibide mulimo nino bati bakusibide mulimo eno ampuliriza rutimbe bakuma am nga sina genda ku cha budget botunulira mawulira ga new vision ako uliko msajja abadata abachala entebe kulwentebe twali wano ebanga liwezeko nga mothers nyingi atenga nazo za bachala within a entebe area kati wetugenda enaku zino kamera za police lulina linjogera na aba police bajja kunjikiriza nali bwe bajja na njogera ne na aba police middle level officers ngamba gamba ku about their communication about their PR nebagala nti nalaba video ngeva ku kamera za police ewandege yao nga wakaita ku public service ngonotero kutuka ku bitala ngomuvubuka atambula ave mabega w'omukyala najja na mukuba teke mu maso round kick nga amuvudde mabega na mukuba mchala na agweri misana ne nibamufuza najja mu ebintu na agenda. My challenge then was owa police yali ya recording a video mundeli mu room obe ya sala video ainzo kuba yali aseka nga banyumya mbozi ya ne asekera mu moment imbi kati video agendo jituwa omuchala bamukuba teke eri munda neva ya abaseka kati na kibera kizibu okumatiza abantu ndi aba police bana ababadde ku kamera babadde tebasekerera gwe bakolachi gwe bakuba but eyo kamera ya police yatuwadde wali emunyonye wa wava munno bana abatambula and I'm a victim nzo mukubatambula manyo kuganti kati ngenda kutambula olugendo lwa kilomita mwenda lwa kilomita msanvu nze sobola kuduka kantambule mu msajja bamukubye teke ne bamufuza ne bamutwala eliyo bebangambi abama inja gaminzani Pevers nabayine boyogere mwezi nga ebiri emabega Pevers nga zibakozesa bangambye zoni bajiita kibe wakati wa kalerwe ne bwayise zoni ntiawo zine sawa wezituuka nga nowa boda bomusasula takuyisaawo bakwate jinja lya minzani lye bakubisa ndibwe bali kuba toyinza kukayana toyinza kulwana ne bine interestingly ne police ebimanyi ebiina bangambye group ebera ku Northern Bypass kasuka I think Maji or something like that ku Winchill bwe kasuka abe motoka echangu atekako wiper bwe otekako wiper nge eta visibility completely nga bajja
ekigambo bakiyita kucagua nti nga bajja nga bakucagua nga bajjamu bye bajjamu bangambye abo abali ku Northern Bypass siba tebali tebali tebatuusa ku bantu bulabe bw'oba nga tolwanye bajjamu ebye baagala bagagenda nabo ne baawukana naawe ne bagenda olinanga nti newe babeera mucheba ndo poliisi emanyiyo and it continues ndabye ne vidiyo endala leero eyo yositegedde wawebadde naye nga bali bakubye bazze na boda boda abantu nga munaana ne boda boda endala satu nnya nezijja nezistoping oli nezimukuba ku mutwe nebamujjamu bye bamujjamu ate ne boda ne bagirekawo. Of course nsaasira IGP omupya bakaleke ani byakagaba yatuukidde mu buddo obwo nsimbi zezibuze security deteriorating withdraw ya polisi kuva mu bantu kubanga all the units of police ezaalinga ku luguudo mu community polisi yazi withdrawing siri mwogezi bwa polisi so ekyo nja kusooka ku sagala kuba mwogezi bwa polisi ya Uganda enanga siri nanga nze now video gye bayogeddeko waliwo gye nalaba gye bakuba eteke saategere bayali mukyalo bayali ki nesimanyi oba walaba ku kiseera kye kimu waliwo abayitawo yes nga life goes on kinjagala okusookerako nti obumenyi bw'amateeka obubaawo waliwo kyoyigambye oba sente zibuze oba poliisi yava mu bantu naye crime eyo esinga okuba obumenyi bw'amateeka fe abantu wetubeera abamenyi b'amateeka tuba tubamanyi tuba tubamanyi omuvubuka oyo abeera awo oba omumanyi mutabani wa gundi muba mubamanyi abasinga obungi tuteera kyekiri oli kyeyangambye mbu babeera kyebandu ne poliisi emanyiwo kati kiringa kyebandu tebali ba LC oba ba LC tekibakwatako so poliisi erina obuvunaanyizibwa ago ge mazima ninaffe waliwo obuvunaanyizibwa bwe tulina nti tituteera nnyo okufaayo at all omurundi gumu nali ntambula wali kamasanyu angambye ngambe honorable nti neekamuli waliwo area gye baasalako kamuli ewe ekireka okay nga ntambula wali ku matazwe awali unebu zaali saawa nga 11 kumakya kati bwe mbanzija nensanga owa boda nga ayimiridde omuwala alinga avuddeko alinga akwata mu nsawo nze kyenakora nenyumirira nembuza omuwala ayoke olimuoke nasirika kati waboda nantunulira nemberawo savaawo nengamba omuwala olioke kati omuwala nabeera nga omusirifu owaboda navuga buvuzi nagenda naddukawo nemugamba kiki nagamba twakoze ki twavudde wamuyanzi oba yamugje mu industrial area oba ku dance place naye yabadde n'ekiso kati bwe yavuddeko ku gundi najya ekiso n'amugamba mpesimu kati bwe mbuuza omwana nti ayoke atidde okuddamu nti sirioke kubona ayina ekiso naye emotoka bwejja ekiso n'akola ki n'akigira ati n'akiteeka bwati kutanka wano mu maguru wali kati nenemerako diri omusajja nagitta naye nagenda nga ndowooza nti kati singa saayimirira so ekyo kikolwa maybe fena tetusobola kikola naye ne ku kyalo waliwo bye tuba tumanyi bye tusiriikirira so ekyo ndowooza kimu ekyokubiri nti waliwo bwe bakwata awo bakwata awo bavubuka oba nsanvu dusentere ku Northern Bypass nkaago oba nsanvu kati ate okukwata abavubuka ensanvu olirayikire okutandika okutulugunya ojja kukwatiramu ababbi 12 naye ate ojja kutulugunya 4 ekyo nakyo kiri awo
So iyo gundi je ugamba I think lero police lero I think lero police yakoze operation downtown nti enonya bamanyi bamenyi bamateka nirimba kati ono gwe bakutego obadde ugamba woku new vision kena chembadeng ngenda nti it has to be intelligence led oyino kubera chine kubera nga intelligence nebera mu bantu neno nyereza awubi wabuli wanu wabarara beba kute basatu baba de basatu aba amini bas wanu wababa de nabu babira ukukubo nabu baba kute ni inga maino kufuata abachara aba maji inga mama nino kube tekeza awe nabu nibagenda nabu nibatura mutaksi bano nibagenda okubaba na mkwata buwati chamutu sekote ya chitegeni so tosora gamanti wa police jabade aja kuduko wa command center liwa natete ya kamera di aja kuduka veya gende kugu ninga utemana wa kubu so wali uo ezo nsonga zoyo gede zirie bili na ine zine zafi community vigilance ya fa community teri involved aba kulembeza woku biyaro aba andiba denga badi vigilante echo chakora chichagenda so ezo nsonga nze ndoza ziri naye obumenyi bw'amateeka okweyongera bwo bweyongedde in my view samujo okusoka biombi njya kudda kucha eriyo mulala ye abadaga nti nkugambe bamuyita Daniel Kakande Daniel Kakande aganti kibazo gamba nti honorable samujo mu bye bakola byonna police bajiire mu omubiri bajifacilitatinge eberene de tu bade mu kulwanagana ne bananda ne amriyati batuyira bachifesi de twaina delegates conference ku wasabirigwa bakera kumacha ne bajanga police weri ne bakuba abantu ne babaka abamaulire kamera zaabwe niwa mauli leomu nuzababa alibabili webali merako polisi ngewa manyi nigama oyo semuju tummanyi semuju mulete kamera ya baguma niwa mkwata na mkwa mkwamera niwa tandiko kujira mbulura mpaka doba ajireta nienga bamanyi nawe kawembe abebu waisi nawa awa itulete majidi wanabogera ko Brigadier Damuli ya nyiganyunga mugenti bakolaga ne crime intelligence cha munyiza nyira na yanyigira ngo muntu nebo benyine ne bayishwinga press release baba abite interesting the press release ya we police yagiteka ku website yayo nga waganti fetwali baba ya ne katukolaga ne police okunonya ababi ne atebe batukuba abakulemezi be FDC ku baba abe bayishwinga press release nga bageka ku website ya police kwe bagiteka abakulemezi be FDC abave busi ababa kuwa badayo nga mbabazi bazasiza police Peter mu Uganda bwebe yagala kumalawo babbi tekinza gitwalira wiki bone bamanyi era baba manyi bulungi nti eno group ye kawempe eno ye gundi nze nali nabavuka kwa police mu nsi asobola kumalawo babbi anyway ndo nali nabavuka nga bangamba buli nsi zirimu ababbi abata abantu we batyo no ababbi ngamba bano bitwogerako uko ugambye chete techo esobolo pa mara mwenye ba mateka je bali yes eriya tugambye nti ematuga baina we operating da babaita ba kasoro boys ne police ye kuoni nganti ha side yeyo toyita yo nina mikwano jangi including MPs ina jana nganti smia nge wajibye police ne mungamba ndi wajibidewa ne bakubira semuju gwe tukumanyi lete simu ya abaguma MPO msijia kumoga ya linya. Na agenda yunga mkakiyosiki yao nga kupake nkade. Police buyaba kubira nga ababuli dewa wajibide. Ni wajimule etera wao wenyini. Ila na agenda yona ajifuna. Ili ya ubi unu busingo uunye feze soka njivude kwa police. Batuba eba manyi. Na lino mpolisi umuze banzibe wakai mionde. Banzibe wange. Ni bafurumanga zigenda kuwela sawa 12 kumacha. Bage kusawa emune chitundu necho polisi mupaka ya umuna kaiba yalie nkubida tuina IDs wanu bazi sude wanu
Nezine dachi kazino. Amangu wako. Hei, ngulia ziba kwa sinaba gami mbuwe. Nonzile, wakawa. Wakawa nyingi ya miundi ya vili. Mkwakeka nina wa polisi, haba jave mbu haba achi. Nga wabe njini njini bebe wako bujulizi. Nti, bana haba bitu bamanyi, tu deployinga wa deployinga. Na wanga nti walo mpolisi omukulu ba mbieko, moro kawaji simulu denge zizo, nti na yewe batu use mchibuga. Ni wakubira gundi nti goko a polisi ne mukubira ne muga goko la mbitundu vye gundi tuwaga olete vintu vya bibia commissioner wa polisi nti aha katumuzidize mbu disasente nevi yute vijia kuda vino vye njogera pita polisi ngeri waka wange ye mbulira ni ngama nti teritoreza we bazimanyi burungi nti yeyo grupu gundi ye kola gundi nechi nyakalo kusemba yuru mucha numa nali ndawaka video au ilange wandegea a polisi ni wakwate chifubuka polisi yali omu naru anagana na chuni yenga abantu baraba chivade chiba abantu ati chie unyisa abantu saja wanga wabili wa satu wevaje simanyo baba alipati ya wabi niba alabi kanga wa passerby ngateba sindika wa polisi chaje ni chiduke na yali achambu diongo yunga chiribu kunya ni chiduke misine ni chigena tuchagula muko vigilance nzi wakansi kakwe bintu kumoto kanga ntambu ni mirundi yevili wano kusawa ya queen banzi jako wirukapu ngino kuli moro kenyenya ukutunula yeno jenyenya nga bajitwala kakala tene yeno ne bajinuna nga ndaba bwendi ulalamba nzikirira oku Equatorio kana katala katono ku moto kawano ku bonnet umwana akajako nenga atambula atiti yeduka nebo yakajako ile yasigala atambula kati abo abo polisi ebera mu nebe gabe byobufuzi kuspidi zetu kila konga wajigami ndi mwina lari ewe elidu dawa okujie kwa hata abantu watenga na uli wa mwe eli lemi teli yabu singa wali babi yabu fuzi nga babi kola lumu tuwali awaka adeke yalikuwa ku round about adeke wa soroti ne alobo wakuteipande wagenzo kwe karakasa wali naba virinu ne patule za jango enzo gama ntivajie kwa government esura kustesu kukundia ku round about yemurako Lutino wano kuredi ya simba, pita kibazo mstudio zo jikuwa anjulida. Yonajyo sinzi ino tu mbidi za tukweba zo kuwela ngo kwa nabote. Pita kibazo ndione Honorable Ibrahim, semujunga anda mbaka wabantu bekira. Ninane Richard Baguma. Munama ulide, activisti, naku zino tacha alwana na taba. Anti taba tuwa mjira okuja kwa katuli kumusoro. Yeranda tuwa formi nze kati, Tobacco Tax Coalition. Ati taxa ingi dati ya mtobacco. The research global by increasing omusoro gwa excise duty on taba by 10% you reduce consumption by 7% yes kati mwagala kuongera omusoro gwa ku taba house baina ko mtawala okay very good house baina ko so taba sinema muva costable wa komba de mfumbiro Richard basemuju last week weekend nali wadonga nanti budget ya 58 trillion ngandi very confident nali ntude wano ne namboze wiki wedde namboze nganga ne tayaji ze 70 konza a bit budget ya 58 trillion twagenze okumala ko week nga bayisiza nsanvu mubiri mumiake satu njemba dengo vedida budget performance report tetutu seko mu budget ya trillions anamu tano ne ezikoze actual mumiake satu MTF medium term expenditure framework omwaka guno yali tetulaza mu milioni mu trillion nsanvu yali tetutu sayo. What is the magic? Aha, ubuzize kibuze kirunzi. Mbalirira. Ah, walwe mbalirira n'entebereza. E budget mbalirira. Bobo balirira, mubamu n'okutebereza. Bobo gendo kole mbaga, ukole mbalirira ayo. Otebereza nti abantu baje kumpa ayo ku contribution. Semujundo saja kumpa yaka kade ngabu wali MP eno speculation ngabu wali MP aja kumpa kakade semujundo hakuwana nini wakuwane mbage genda maso ilo chufude choyo gede chili nti te wali
bweto ari tutu siza mu myaka esatu ejiwedewe zetubaze nsetugenda expanding lwaki katuwera likiride nti nomurundu gimo bwekiba bwekityo titugende lweju kiyera likiride sitigira lwaki figa ziri obusini okere obusini simanyi mu Ruganda bakyogera bati zabuwemu aha figa zabuwemu so nze usubara nokuleta trillion 10 usubara nokuleta embalira trillion 10 nenga mu reality oja kuweza trillion meka zono spending atecho nze sitye kisingo kunera likiriza you see ekisingo kunera likiriza for instance die gamba banja nze ngabaguma amamanje geturina giga singo kunera dikereza ekitegeza nti bogama nti oja ku tusa ku trillion nsavu mubiri ogenda kuongera ku mabanja kitegeza nti osobola okuweza trillion nsavu mubiri ninga zivude wa nze kye kisingo kunera dikereza because bobo badirira nti ogenda kufuna o trillion na satu semu juu mwanga baba gamete tugenda ku raising trillion na satu lokale asatu wa satu mwemu naye tugenda kusasanya nsavu mubi ekitegeza nti ana plus za kwewora naye za kunonye aha za kuyia ne za satu mwemu by the way za kuyia because erabo okora budget and performance report jogamba buri retubade to setting a target kuze tunaingiza tubade target tuziweza so chechimu nze kibazo kyesingo kwera likirira kwagwe kati nebwe tulekera okwewora guje kufanga okyasusu nebwe tulekera okati okwewora kanize kirira likirira nti kibazo grand child kibazo kati tuwewora zana sasura ekyo kyesingo okunera likirira ekyo kubiri che nsingo kuogera ko nti orinyakore routing tuche okwaya mu Ruganda simanyi bakita batyo okwaya okwa routing nti essentes neziba zirabiseko zigenda wa ekyo kicyo kubiri because rina yogera nibagamba nti njogera bubi nali kumpe wa warara ningamba boba ogenda kusenguka ogezaako ebyokukozesa byobadde nabyo mu nyumba kubimarawo aha kati tuli mu mbeera nga abagenda okusenguka tukola nga abagenda okusenguka ogezaako okumarawo ne tufune n'ebirala tugende so nze awo wena nsingira okweraliikirira okuŋŋamba nti tuwezeza tubaliridde trillion 10 okay zigenda kuvaawa ate nebwe ziba zize zigenda kukola ki ekyo kye kigenda okusinga okutukosa kibazo semujo gwe minister wa finance so wa Museveni mwafu butuka mutya mwatano mumunaana ne musibira mu nsanvu mu bbiri trillion omanyi oliya ngamba nti n'ekibazo olina tuyamba abantu mubannyonnyole trillion kyekiki bilioni lukumi ate bilioni kyekiki bilioni zemilioni 10 so chemba den kugamba tu trillion ze milioni akakade akakade ka milioni bokwata milioni nosfu akakade ye trillion kati what to say nze mndoze yange Museveni yarawoze ndo natukira anonga aina mafuta kubanga budget mu mateka ago kuteka budget baso kani watu yetera drafti yesoka mu mwezi gwe 12 yabaita budget framework paper iteka ligamba nti omugatte gwa budget gwe baleta mu December tebate kwa kugukyusa gwe bino kuddayo neba batu yetera 5-2 nebo bavunwa nwa nti budget nga gundi wajise baguma mbalirira ate mu parliament mu bintu gabe biteka mu kubo lyegu nteka mu kino bage no jukomyawo nga zifuse 5-8
katuwala visewo mzee gwesira banga konga muna mwuri wa parliament nga MP baade wakera nga kusinkana Museveni speaker deputy speaker chief justice ya niani wuna kubakera ntebe bwe batu useyo wagenzo kuma o nga budget ziri trillion nsambu mubiri nechi nagara pita ukujukiza na wawuliriza simba omwaka ogujja tugenda kusoloza omusolo trillion ya satu mwemu na ye target netu sasule amabanja debt servicing trillion ya satu mwenya debt servicing chegeza nti neze tu collecting atezimara kusavisinga zituina Uganda sene zeina tezicha ajimara kusasula mabanja gaji wezijide wanu madenso maripoti ya Bank of Uganda ulivanyumula mieze satu wefulumia state of the economy report neenga enaku zinubaji kuata mu nilikirea ukuwa waza nekendeza nenge gantuli mukasera kazibu evyo kusasula ama wanja getuwe ole weru Bank of Uganda buliwe mulemwa ogasasula ngegenda kurizabu buli nzete kukwewe nesende zensako zensibo nga wagena nga wazijayo kati zake ndera tuwabanga na $4.1 billion katuli ku month is 4.1 kazi 3.5 Bank of Uganda ngera jana mbade nsoma abantu nulire nnyo ebyokwewola aba Moody's kitungo ekyi mu America nga bogera nga Bank of Uganda byeyogera era mu report ya nkina denga ma parliament wakapaya minzo okudda wano nemwe nga bakuba nengalo ntibo bayisiza budget mugenda kusoloza omusoro nambi mwabadde te mwagala na debating nga mwagala ite msintu ade twagala mubamu always abena ale mtu bagala ku debating boka sta kibanga kya M7 bo bagala kiite olumutu ali tuno msaje ndudde mura abayavanga ekisoro twaingira committee nga atamidde naga teri kuogera vote ninga ngo mura atamidde kati tugenda kusoloza omusoro trillion ya satu mwemu niye batu banyi ziteko kusasula yazo mwako guja asatu mwenye kati yezisi gadeo Uganda zegeno kutambuli yako za kwewola na yeno kwewola kwenyini kwa afuse kuzivu tuwa wade tuline minister Musasizi na tuletera na kuzino ya achiki dina Matias bali wakadiwa tivachasura Musasizi na tugamba mchuwandi kunchina nti sente ezali ezokwewola ebweru okutambuza bajeti eyo mwaka guno gutana kumarako twali wakwewola yo trillion nya naga nezi tubuze interest rate ku dollar kati 10% ku pound yo 8% zituremeredde abawola tebabula naga zituremeredde tuiye ngabwe tuli kale ate mu bajeti ejalese amazo tugamwa indi zili zituremeredde na kama tumubuza budget yenu tugenda kujitambuza tugenda kwewola mu bosoma Bank of Uganda osoma na abamudizi bakugamba nti kizibu Uganda kyeyina olwaleero kati ekyamaanyi kwekola mu commercial banka za wano bwotunulira budget yetwayisize Peter tugenda kusasula interest 9 trillion kweza asa tumonya ze nkugambye ez'okusasula kuliko 9 interest magoba nena wade nyonyola parliament ya bagamba chibara chibata kugamba ntibuli ruwobera ngole mereduwa muko sasura buli sente zeba gendo kwewora obo genda kuongera muko ko interest katu wetu sasura wetu sasura muenda wetu damuwa kusasura tuturo zanti tusobola kusasura 10.1 so kati chechizibu chetuwele kede Bwena wade mfulumia reporti ya feyo opposition parliament. Akapame na wagami enti chitu ino kukola sawa zino. Kwe kuno nyabuli ya chintu echevele kama budget tuchijemu. Na wade listi ya bintu makumi ya vili travel inland, travel abroad. Na gama ulipita wetuari wano. Nti abantu ekibangu ile nyo kwe kuyombo gende bweru. But travel inland tugenda kusasa nyabilioni lusambu kumi nemu. Travel abroad zili chikumi. Na henga funatu manyimulu nje, ababu gemuroka za government, baati watu waveli nga kola mirimo. Awagendo kuchekinga kumafamu, kunte, kumbuzi,
kuzaba na masomero na chi ase mu juna kugamba mumulimu ezitambuza police ezitambuza ama anti nkugamba ndikati ezo nyego ganti gamba je kati gwe anti kati gwe yagadde nyo kuloza anti amajego tebaina mbuzi nti gatambula gaba gatambula kola milimu e Rwanda Museveni yachikola nonga yakajja yabanga ne military police ngebera ku ngudo e Rwanda abasirikali baba kwata ne bamubuze kisoke moroko gitwarawa gutuluhuza ntinda abasirikali bozi babweza mafuta zona zigenda kula milimo jamaje nabo balinganga omuntu omulala yenna ne police balinganga omuntu omulala olyo musanga avuga patrol kawabere ba ambulance gwoita ku ambulance ngoza atwara mulwandi nenga jia mwana kusomero ne chwi kubanga yakala kuvuga so NCF discipline ndono nyo so kati mulimu seneza donation mulimu special meals mulimu seminar mulimu ebyo nagenzo bigatanga bili mutwi mwambala nnyo ate nga mulimu trillion 5.4 niso wano kusinga kao nze era nali ndoza parliament soka najua notice nga ndoza ndi kitu kendo kumala kevi sera ne hata abaka mulimu kya yongera munyongera mu dwaliro lyange nyongera mu kuboli yange nyongera mu chi at the end of the day chesina mukutia nti budget wenawa ya trillion just a minute ebyo mbadde nga babiva wa mwe abatula mu budget committee abatono tono tebe tubiongerera mu ali ku floor ya parliament anti budget committee ya parliament ali tuina abe na ari mwitoko kuchimanya kati nzina genzo bano onyo kusaininga report nga bano onyo bwa minority nga bekuwese nabagudde keyo nga bali mukusaininga bali nganga abali ku mukoro gwo kusaininga ona assigning ona kutebo bajudde ninga bade banekuse ko simanje bane mu committee room nga badusem ne ebyongerwa mbaire we bisingo bunye baba kati nde sale bade nebe na bizibu uri ayongera mu kubo na ayongera mu dwali na ayongera mu somero tibonge na mbiri personal ne obuzibu bwange bwe baba ka obuta dai waliwe natandikire nte kali gama nti kasa government ereta omuwendo gwa budget tegute kwa kuchuka mute kwa kutambulimo kwa abaguleta bakugu tekali waga abate kwa kubanga bachikoze best on sound microeconomic forecast si kichini kibado gamba siku hii ya wiiya siku hii ya wiiya nti abakugu ekibasasuza kwe kutula kwa gamende te kwa kulimba bantu nejenegeri kubonga nadikola olele nesemero kolechi kankuwe comment mkulu Ramadan I think sijukira forum chi bibali ba mchallenginga ku budget nakati anchi ba technocrats mu ministry of finance bakola budget jibakiririzam era yaga anti ekisoka anti mutunulire medium term expenditure framework ekuwa fo kulengera kwa fo kwa miaka 3 then tunulire original document jetuletera bano nga budget framework paper ndiye ebichuko oluvanyuma ya bufuzi nefe nga ba technocrats mu budget framework paper tuleta chilala exactly chinalinga ama parliament from the very beginning nga maganti kamuisiza budget framework paper muisiza total budget tulia kizi wakudamu kujikwatako ne govi maybe olumu parliament hajine nye nekati parliament si ya mtu miokuleta kuru jenda ya 14 trillion mwini parliament ya gami ni parliament ya gami ni biyabufuzi yes I agree ya biyabufuzi bisuka koto parliament mwini parliament abaka parliament biwasaba biyongeruemu ni mwini nebive wa Museveni zane ntunulia baile wa bangambi bano baba wadobu umbiru sanfu beri jisi zomo ya babaka baba lekede space ya 700 billion nti namwe 700 30 years balekera nti namwe siku balekera nti muzitwale namwe sonze kamwe dwali lo sonze kamu kilomita yorugudo sonze kamu but olina ngani hey, by the way. But in realizing it will be dependent on the cash flows yeah na hecho hecho situfa wakawa parliament ila wazie mwokora chivako lumoko guwe degovi na wera mukambwe bagenze ku isibo tunulia sende za debt servicing weta go mtu asume ku report ya utajeno nozo nyinyi za afuka zilimu obuyayi olumuze bagenda okusasula tebazisasula iyo kati dwade bajjo kuwa magola sente billion ebitano nsambu mukaga ba kutekuza debt servicing government kuyaje ne tugandiye zibade za kusasula Bank of Uganda because Bank of Uganda jibaitiamu kutunda bills ne bonds kandi ejire erinzeko
kati awaka nwaka oo gobobo ya gana otoro okuo kati awaka nze chenala biye mbadu nafe mututori leko ee nafe mututori leko bwenawa de because nchati demo kusama budget ebintu ngeje vya ise kuspeed nange vimu ndi mkubira wakati nenda biye mbiliyo ni biliyo ni vina awaka ngawazi tode ku treasury operations debt servicing kubazi kunyude nivalio kabate kamu amarwali yoga we mu constituency jebali amasomero na chi ora mwake ndezeza ne taxi yo mwenge msimuli basaje ba mani a mwenge anti mwenge ebikabi yagonzi sibimanyi nalaye kogo bayongedde ko kusende mwasaze so ora ero wowe yagala omuntu amanye Uganda we yorekedde tolekeda akasera kazibu nade ndaba abasu chumidi yanga batambuza speech ya Ruto nga Ruto agamba nti tutuse we must live within our means abakapame na wagamba nti umuntu urugoye otekwa kulusara kusinzira kusaiziyo nemu musaze runene nga rwamba la musajja mutono Uganda Ruto nga agamba titukyasobola kwewola sente kugenda kusasura mabanja olwalero nkugambye Peter sente tukino kusuluza mu Uganda zigenda kusasura mabanja tete zimala butuna amala tuwewole kina dendeta nga magamba ntwina nafo okusoma abakozi ba government buli ataina mugaso mfaka tatana kide ku parliament nga mabuza ndi gwanga lini eliyavu mumuloza nti Uganda deserves ba MPs bitano asatu mwenda atenga temubera ona wano kati enda kusinuzo na tubera yo tituwera nga chikumi abalala uli okuvole ba mulonda yali na musara gwe era ajja ku parliament kuyomba lwaki gurudde wo kusasura ne babera bagusasude mu budde togena kumula bako mulimo mbaka ayinga nga nayo tumanyi mbaka wa parliament ne katumaze emyaka eji esatu ne parliament nengira ga document ye electoral commission mukawulu akawedde yatugamba twalonda abakulembeze 2.8 million akajja esubira 3.3 million ne yasabye 2.5 trillion kuliko 1.3 trillion za kuteke kabi ya kulonda zinendalezo kuteke bila la kumastowa vichi ensinga Uganda nti Musa asanya 2.5 trillion miyake vili kubiyo kulonda mugende Museveni n'abantu bantu wibabibbe berangiri kwa gamba nzendoza ati Museveni ngojoko kwa ya galizo kwe la mbukule mbeze agenza ye njebuka atenga wakula na uba mmanyi nga ula abamu gai bamanyi woku mtu mereza kubanga Museveni uliomu kade nga kiriza ati oba parliament wa judicial oba ani ne mujja document ne mutane kap okusonseka ebintu mu budget nga amanyite bijja kola ne katono olwa lero alinga ngo omuntu omukuru tayagala kunyiza abantu tayagala ntalo kati buli omwasonseka mu kati no sasira bagobi abagenda okusa budget eno mu nkola nga sende zira bisewo ntono okusalawo tuziteke kuchi kubanga bwo alewa de ko kazibere mbaga zineza freza buli jonga mu ina sente ntono zitu ukanti tugule cheche icho mungole tiaa tugule mele tiaa tugule ngato kati nga mwino kubamba abantu abagumu abala babiche biswaza kati obuzibu abatambuza budget tibata andikila kubiswaza chovala Museveni hata andikide kumagora boyamaze mulimu za akira moto as I speak to you baba demu financing nga walimu ntese ganya na amino wa atiaka bata de billion chikumi mu Uganda Development Corporation ni wagandi wanataka keri nyela waka wajia tutawanya ziteyo zinonereyo kila moto ani kati ndevi Museveni olwaleero nga alintunga mbu agenze wono msajja tugume kubiyo mwanya uwa mtele demu bilioni nsambu mutano na enze nze sina amu kumatira nti agendo okola kawa Uganda gwe gendo kutunde weru omutwale mu Europe omutunde bagenda mukolera ntunga mu ne Museveni bwaba ine ekintu nga ayagala okutisatisa abantu basirike kati yakutawa ka parliament basibidati aka factory twakajite ka bilioni 5 mu asatu tekola nti eri muri structuring esobola okukola ne yakutawa kana abatwala yo kati avudde wa abatute bwe bagenze meeting izino zibabera mu za budget yafuna kibase eke ekyakira mu abateka kigenda chikankana asobola bamatiza ndi ye basi za wagira zino okujja kasa tutwara twakiri nyake ntebe za tutwale kunyonyi baba mtu atambuza ngere basi satu za ngachiga basi satu za twali kigali kumupira
Gofriguno. Ezeza Kayora. Yes. Mwali ba. Nze. Nanti kati. Mm. Oino kumanya ne Kayora emirundi ebiri. Abantu baba wa impression nti Kayora ya masanyalaze yachi. Baiza za kutwala ndala. Za diesel. Yes. Satu zwa. So therefore budget yeno jetugenze mu is going to be the biggest challenge of Museveni's era. Ngoina 34 trillion ezokusasula. Nyinga to musoro ogusubira. Kati umusoro ugusoro zebu umako guwedezi wade 23 trillion. By the third quarter, gabakasoro za 20. Bwana haba genze chinende waja kusibira ku 23. Chita gezanti net 31 ze tutajeti ndi. Keziri iyo, sige na kubawa. Nkugambe go gambi budget performance. Tewani mmiyake strategy wede wetu soro zeza sente zebade mumbadi dante ze tugendo kusoro za musoro. Mmiyake strategy wede. Kati chiche chichuse. Echigama tu ugenda zukuweza sabuka.